Olunaku olwaleero tubaleetedde obujulizi tubadde tuludde nate okubanga tubawako obujulizi so olunaku olwaleero tugambye nedda katufunire abantu obujulizi balabe Mukama Katonda ebikulu byakoze mu bulamu bw'abantu. Tutandise n'omukyalo oyo bamusibako olubuto for 2 years yalinda olubuto myaka 2 nga babulusibyeko naye it was too much kubanga olaba olinda myezi 9 n'olabya ddala ng'ofa olw'emyaka 2 naye Mukama Katonda yamukolera ekisa era bwali azze kwebaza azze okujulira Mukama kubanga yamuyamba n'asumulukuka. Ono agambye talina kye yakola okujjako okubanga amira eddagala n'ogendanga mu ddwaliro ku sikaani naye ng'omwana takka byonna biri mu ka clip. Then obujulizi obulala kuleetedde ne upcoming Pastor Biyungu olinga ayagala kubeera nga Pastor Biyungu era akkiriza mbeere nga nkuwa abantu bano owulire nga bajulira Mukama Katonda. Tom nkwebaza nnyo weebala otuyigiriza okulwana olutalo Mukama akumpeera omugisa. Nzize kwebaza Mukama olw'omwana ono ali wano baali bamusibidde mu lubuto emyaka 2 nenga ali wano mu lubuto taka ate tasembera nga takula ate nga takola ki nenga myaka 2 tewali eddagala gye namira tewali eddwaliro gye nagenda kujjako nagendako mu ddwaliro ku scanning ne baŋŋamba ng'obanga oyagala okufuna omwana waliwo empeke gye bampandikira mb'olunaku ndina ogimera daily nimbuuza musawo kati doozi ya sente mmeka ne baŋŋamba 600. Nimugamba webanga nfuna ezo 600 I will come back naye okuyita mu kusaba kusiiba eno emutunde saamirako eddagala naali sirina sente Mukama naye n'abuza sente ng'ayagala nsabe omwana akole ki alabike okulaga yali ayagala kundaga nti ye alina obuyinza. Amazima ga Katonda sitya muntu ntya Katonda Mukama yankoledde nnyo ku mwana ono okuyitira omusaba mu kusiiba lwali omwaka guli gwa Easter bwe nafunira n'omwana gwe nalaba nti kati Mukama atandise kundwanira olutalo lwali lwa Easter nga baliwo mu kusiiba ennaku 4 naye nze saamala ennaku 4 nze nasiiba weeks just 2 ku weeks 2 ezo nakola endagaano na Mukama niŋŋamba bw'obanga omanyi nti yegwe wantonda mu mbeera gye ndimu mu mbeera gye mpitamu nsonyiwa nsumulula erinnya ly'olugulumiziwe ate weebanga onsumuludde njangendanga emutunde imbwe buno obujulizi ndage nti Mukama oli Katonda w'amaanyi buli omu amanye nti oli Katonda akola. Era Mukama Katonda teyanswaza ekiragiro kye namuwa yakigoberera era n'ansumulula ninfuna olubuto n'omwana n'akula mu lubuto era okumuzaala namuzaala nga 15 January nga balonda ba pulezidenti. Mama yabo Yes. Ani yali akusibya olubuto olubutazaala? Mujja wange ne nazaala wange okuba nakyuka ddiini muze nakyusa omwami eddiini baali basiraamu. Yalina abakyalo omulala? Wangi? Yalina omukyalo omulala? Yalina omukyalo omulala naye yanooba n'agenda n'andekera abaana. Okay. Kati okufuna okusumululwa twakyuka ddiini. Okay. Yesewo. Sembera walino. Kakati wategeera otya nti yalusibye? Okutegeera nti yansiba nafunanga ebirooto. Okay. Bwe nasabanga nabuzanga Mukama jjukira nawuliranga ng'obulira ng'ogamba don't accept to pray empty prayers. Nabuzanga Mukama nti Mukama kiki ekindiko nafunanga ekirooto waliwo nafunira ekirooto wali gye twali nga basabira abalwadde abalalu kati omusajja omu yajja yali asabira abalwadde nandaga ng'ekintu wasibye nga waliwo essubi nnene ne bandaga olaba kino ekintu gwe baakusibira wano naye tolina omusango ngenda akusabira era oyo omusajja yansabira nasumululwa
Amiina. Eh. Kaakati mujjawe yategeera nti ozadde? Simanyi kuba ffe tuli mu town bo bali mukyala ate yamala n'afumbira n'afuna omusajja mulala bamulongosa yafuna omwana. Okay. Akuwa omukisa Mukama kale. Naye ye nazaala namukweka nti sirina olubuto yakubanga simu nga tumulimba nti okuzaala kwagaana kati okumukuba surprise twamukubira nga amaze okuzaala era yeewunya nnyo. Amiina. Kale era tusabire omwana bali awo. Bw'otoyige kusaba akabuto bajja kasibaako gwe akaka. Miracle which you have given me to stand in front of you people. Njagala okwebaza Mukama ku lw'ekyamagero kyampadde nga nyimiridde mu maaso gammwe. I was there when I was not even knowing that I would reach here. Nali awo nga simanyi na kumanya nti naatuukako wano. According to the Spirit of God era okusinziira ku mwoyo wa Mukama n'emikisa Katonda gy'ali okundaga yalinga ndaga nti nja kutuuka wano. On one day my friend of mine, olunaku lumu mukwano gwange, I was just being watching him every day coming here but I was not knowing where I was going. Nalingawo nga mulaba bulabi nga ajja wano naye nga simanyi wa gy'abeera alaga. But one day I asked him, naye olunaku lumu ne mubuuza mukwano gwange, why can't you also take me where you are going every day? Lwaki tontwalako eyo gy'obeera ng'olaga buli kanaku? And then he told me, tomorrow we are going. N'aŋŋamba nti enkya tujja genda. I came when I was having ulcers. Najja wano nga nina ulcers. But the day I entered from that door, naye olunaku lwe nayingira mu luggi wali, I saw the change. Nalaba enkyukakyuka. Gwe ng'okuba engalo. I saw the change. Nalaba enkyukakyuka. By the way, from right now, era okuva ku lunaku olwo, I'm seeing a spirit standing on me. Amiina. I'm the next to become the pastor. Ndaba nga nnyanguyirizibwa buli kaseera era nze musumba agenda okuddako. I'm the next to become you. Ngenda kubeerawo nga nze atuulaawo. Ngenda kubeera nga atuulaawo. From right now I want to ojja kutuula eri mu lutikko wano tugenda vaawo. I want to tumalirize. I want to thank that my friend. Era njagala okwebaza mukwano gwange. Thank you for showing me the direct way. Webale kujja kumpa kubo tuufu. And I know each and everything is possible. Once God stands with you, He stands with you forever and ever. Era nkimanyi buli kimu kisoboka Katonda wabeera naawe abeera naawe buli kaseera. God is the starting of the life for anyone and the end of anyone. Era nkimanyi nti Katonda ye ntandikwa ya buli bulamu bw'omuntu era enkomerero yaabwo. Knowing that God is the beginning of your life and the end of your life. Tumalirize ekituba n'ekyendo. I want to thank God for that miracle. Let us continue worshiping God and to listen the word of God. Amiina. Musumbaddako tusanyusa okulabako. Thank you, but I'm going to fulfill this mission of God. Next I'm the one to be seated there. Tunaakulekaawo naye ffe tugenda mu lutikko. Mwami Kapalaga, weebale kukkiriza n'ompasa. Engalo za Katonda fengo. Era Mukama akumpeera ennyo omukisa ate akwongerera kugaggawaze ate oweereze Mukama maanyi. Haleluya. Haleluya. Amen. Yesu yeebazibwe ab'emikwano. Amiina. Sanyuse nnyo balaako mu nnyumba ya Mukama. Amiina. Mwebale kunyirira. Amanya gange nakoma okubeera wano nga nze Alice Nakai. Naye kati naye olwaleero nzize nga yenze Alice Kapalaga Amisi bisoboka. tebawulidde bulungi baddiremu erinnya. Amanya gange yenze Alice Kapalaga Amisi bisoboka. njagala okusooka okwebaza Katonda omuyinza wa byonna.
waawo abadde Katonda tegabadde maanyi gaffe newankubadde amagezi gaffe newankubadde abasumba baffe newankubadde bazadde baffe naye abadde Katonda. Amiina era amiina. Katonda nsoosa omugulumiza kubanga yasooka olwo nensooka neebaza n'abalala. Njagala okwebaza nnyo musumba wange ye Musumba Joseph Buyungo Muwanguzi. Tumukubireko engalo ez'amaanyi papa. Era nga ndi muweereza mu kifo kino era nga mpeerereza wansi w'omusumba wange oyo Joseph Buyungo Muwanguzi ne Mami Josephine Buwanguzi na Assistant Pastor Mami Nancha Babula Mukisa n'abasumba abaami n'abakyala. Bwe tubogerako tubakubira engalo ez'amaanyi. Kwengata ne baweereza bannange abaami n'abakyala mu buli department mwena mbasaamu nnyo ekitiibwa. Mukama abampeere nnyo omukisa ogw'amaanyi. Nga sinaba kwebaza kansooke mbeetondere ba mikwano. Bambi tusaba mutusaasire wonna we tutakoze bulungi, we tutatambudde bulungi, we bivuddeyo nga bibi, be tutatuuseeko mutusaasire, we tutasobodde wonna we bizenga bikyamu tusaba mutusaasire. Naye Mukama abatuweere nnyo omukisa. Ogw'amaanyi amiina. Sooka okwebaza musumba wange Joseph Buyungo Muwanguzi ayimiridde naffe. Amiina. Tumukubireko engalo ez'amaanyi musumba waffe. Atwagadde ng'abaana. Obubaka bukyajja buubwo. Atuleze ng'abaana. Era dadi tweyanzeege Mukama akutuweera omukisa. Amiina. Weebale kutulera. Nze we nagira mu kifo kino nali siri bulungi nnyo naye olw'ekisa kya Katonda ndabiddewo obuwanguzi era nafunirawo emirembe nakaakati gye ginkuumye. Neebaza Katonda. Neebaza abasumba bange bonna abaami n'abakyala. Tubakubireko engalo ez'amaanyi abasumba abaami n'abakyala. Buli omu waayimiridde Mukama batuweere nnyo omukisa. Amiina. Njagala okwebaza liida wange Shanalongo. Mukama akumpeere nnyo omukisa. Shanalongo ayimiridde nange. Njagala okwebaza metroni wange naye ayimiridde nange. Naye Mukama amuwe omukisa metroni. Mukama amumpeere nnyo omukisa. Njagala okwebaza abatubeereddewo bonna mu ssaala mu ssente mu buli kimu Mukama batuweere nnyo omukisa.